Oluvanyuma munansiko Alhaji Abdul Nadduli okuteeka jeno Yoweri Tibwabura Museveni n'abakulu abalala omuli otafire kubunkenke olw'okuwamba mutabani we Alhaji Jakana Nadduli ate mwattu bamuyise babyogereko. Ensonga za mawulire ku mukutu gwa PROJOURN Media nagamba soka otuwe endowooza yo mu comment section olikinga evidiyo eno tusobole okubanga ate mwattu tukwebaza gwe eya subscribinga ate n'onyigana kade okubanga ate updates zonna ozifuna bulungi nnyo. Dubai, Qatar, Jordan, Saudi Arabia, Bahrain, Turkey, Uganda, South Africa tubagamba moli big nnyo yonna gye musinziira osobola n'okomentinga ensi mwolabira amawulire gaffe oba zino updates zetuba tubatuusizzaako naawe tusobole okubanga ate tukutumirako. Olunaku olw'eggulo obusungu n'obusunguyira bweyongedde eri jeno oba muyite munansiko omukulu amanyiddwa nga Alhaji Abdul Nadduli bwe yavuddeyo mu bukambwe obwe Kitalo n'alangira Museveni nga we yamutira abaana be bana. Abaana bano baali balenzi. Nadduli agamba mu lutalo olw'eruweero olwaleeta gavumenti mu buyinza omukulu ono yasindikayo batabani be nabo ne beegatta ku front line okusobola okuba nga balwanyisa amagye agobote era mu mbeera eyo batabani be teri ya lutonda yadde n'omu. So mu mbeera eyo ate omukulu Nadduli n'agamba nti tamanyi lwaki ate Tibuhaburwa bagezaako okuyigga ate mutabani we Owookutaano gwe yasigaza. N'agamba ebikolwa ebyo si birungi kubanga bwe twali mu nsiko ate mwattu twateeseganya tugamba teri agenda kulumba famire ya munne era mu mbeera eyo bazze batambulira ku nnono yaabwe paka olunaku ennaku ntono nnyo emabega abamu we bavudde ku nnono ne basalawo ne bawamba mutabani wa Alhaji Abdul Nadduli omukulu amanyiddwa nga Jakana Nadduli. Mu mbeera eyo ate omukulu ono omukulu Abdul Nadduli yavuddeyo n'ateekawo pressure oba tension n'agamba Museveni ne otafide n'abakulu abalala bamuwe mutabani we basobole kubanga ate beegeyageya mu nsonga ki ezaalese obuzibu. N'ateekawo pressure n'abagamba nti balina ennaku ntono nnyo okumubuulira mutabani we wa jali ate mu mbeera eyo n'abannyonnyola n'abagamba nti bano ba young security officers abamuwamba yetabamanyi naye yakimanyi omukono okuva eri waggulu gwe gwasindika abaana abo okubanga ate bawamba mutabani we Jakana Nadduli. Naye omukulu otafire kyaddaakyi akubidde mukulu munne omukulu Abdul Nadduli n'amukubira akasimu n'amugamba nti bagezeeko kubanga basisinkana bogere ku nsonga eyo olw'okuba nti waliwo bingi kigambibwa okuba nti omutabani byayize ayogera naddala ku gavumenti eriko ambiwa kuba nti Jakana Nadduli aina ebyama bingi nnyo byazze ayasa ate byazze ayogerako naddala ku government ya Tibuhaburwa. So mu mbeera eyo taata ye yayitiddwa basobole okubanga naye bamutuuza ku mmeeza bagezeeko kubanga ate bamunnyonnyola ategeere ensonga lwaki mutabani we Jakana Nadduli yabuzibwawo. Tulinze tulabe ebinaava mu meeting eyo eyabana abakulu bonna oba bayite bonna bannansiko kubanga bonna balwani wamu okusobola okubanga ate bonna beteeka mu buyinza essaawa zino. Naye nga tugamba ffe tukuwaako updates ziba zigenda maso mu ggwanga erya Uganda ne tugamba nti subscribinga mwato nyige n'akade osobola okubanga amawulire gonna ogafuna bulungi nnyo.